Bareke wano tuli mu palamenti mulimu obwana obuto mulimu abaana abato babagambye nti olwaleero olwakugema ogenda mu ndongo okukyakala ate ogenda n'abaana kati bwe balituuka okugema oligenda n'ani twala kuliya kabye ebitakuli bitaka hii tinkwendo lyekifiire ago si mazaalawo ng'ani akuzaala nze nzaala abayaaye ate ngutandise okuntambulirako nkutambulirako oli luguudo kano kabadde okuyaba ki niyinza kuteera buloko gyete entono kandi nja kuteeka bokisi onteeka bokisi nga njetikula ani gwotikka ebizitowa kano kanzeyi kafala ndi fala oli fala nze ndi falasiko oswadde nze Moses ani gwoyita falasiko tolaba nga byekutabira tobijuwa byebiki kati oyinza okulowooza nabayusenzeka naze ne bataano bange waze naki ne bataano bange oba muli bataano ffe tuli 10 tujja kuba kuba mmwe kati kankwesonyiwa akasibe wano tojja kasibawo tojja kasibawo wano waliwo abasiraamu sumululawo akabiziko okatwala yisima wuuyo ng'osiba wano akabizi jawo kasiya okubojja okubojja otuliza mu batuuze obateebeddemu ojja nabbalaga obulimaawa obulimaawa naye tokimanyi nti akayumba k'embwa si kaggale akaki tewasiba ezibu ate omugambako nga yeekaza bannange ganja olowooza obwedda nkimanyi aa naye tofaayo eno si zipu ye yafudde Lumonde yayasizza olabanga nga Lumonde ayasizza ekikata okwenkuba omanyanga nti ekiri omudimbuka eki n'ekitakuli ekitakuli kyasizza ettaka kyakaganga kaganga n'okimanya obadde tonnandaba galubindi kiri bbiri nga nswalaki oli omusibu kati gwe bwe wayambadde empale eyo munda temuliimu andapaati eno ye andaweya yeeno ekineekola nkabokisa kamale kutwala oba omwana oli omusema ebyalaali oteeka okuba nga muteweta owenze tokyabimanyi oteeka okuba n'ebyamagye wabyerabira ebyamagye okyabijjukira ayamwe soja amagye go okyagajjukira gwani nze kamanda muteweta muteweta lukambuzi kabalindaga birungi bwandoberaga egy'omusajja nze kanakimugana ezaala emityana nkyamira ttanda nengende kabule nze serupekera lukenderwa nomba kabina muserebendeakabiro mmese wakidisimamabe sekaswa akabya akafa ensobatebe tonga baliranga muno ekise kya mukama mizitakawonawo sikuba katippa nsula ku ttaka kakati sokolagiremuko ebyamagye oba okyabijjukira naye ebyamagye ebijjukira muguusawa muguupande webale muno ono omwana mugabi nga nnyina maama we yakuwaaki era sente webale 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 mwana webale webale musigala era gwe tokyali soja ova otya ku paredi okwate amagye nze ku sente entabuka muguusawa muguupande Lindako mutewe. Nerabiddemu katono. Mukusawa yaliwa yono yono. Nategedde. Nkuze sikyabijjukira. Mukumpane. Mukusawa. Mukupane. Mukusawa. Sika ensigo. Ate ozite. Sika ensigo. Era ozite. Ate ofunze. Era ogaziye. Funda gaziwa. Funda gaziwa. Funda. Era mirempete. Ate oziwane. Mbatadde ku task point. Soko ndiremu muteweta. Omanyi njagala kudda mu Sakala, njagala kwanguwamuko singa yantumye. Justin yantumye. Yantumye gy'oli. Mwatandise okubuzaabuza gwe ne muzeeyi bakidde awo. Anti tuli balongo. Kimanyi muli balongo. Naye tamanyi ani mukulu ani muto. Kufa embi. Oli nze muto. Oli ye mukulu. Iye bakiddawo yagamba gwe mukulu. Abakiddawo ye mukulu. Kale akasajja kakulu. Akabina kakugamba akawanga bw'okakoona kukagira. Kakulu nnyo. Kale kati ani muto ani mukulu? Oli ani muto? Nze. Kati ani muto ani mukulu? Oli nze. Ani mukulu ani muto? Nze oli. Kati ati senga wegiye. Tabidde mugenda bawanvuya. Balina omukolo mu Sakala gwe bakola abaana abalongo. Omukolo? Ogw'okutugira? Ogw'okubanjula. Ogw'okutwalula? Babanjula omukolo gwagamba senga nantume temujja kubalemesa. Nga balemeddwa okutuzina, nga ffe twezina. Kiba kisoboka naawe. Ekisoboka okubalingala Kayanja ateekamu awo nesi. Tobitandika. Kyabadde ayagala lwaki abuuza? Yabaweereza amajja, lwaki nze mbuuza? Yabaweereza amajja. Naye ng'ayagala ezimu ziwo. Yatuweereza amajja nga baakutukwata. Sente. Sente. Ezimu za Kato, ezimu za Wasswa. Kati ng'ayagala ki? Kati obadde oleesezaani? Kumanya ani mukulu ani muto. Oli nze. Kati gwani? Kuki? Ku sente. Waliwo sente? Obadde ozizzaani? Obadde ozitwalidde yennyini? Za Wasswa. Ye nze. Mpa balaba. Oba kutabira tigwe Kato. Mpa sente. Anti laba omanyi lwaki mbuuza? Kiki? Amajja ga Wasswa lwa nsonga. Singa yagambye nti Wasswa ye mukulu alina famire ate Kato. Nze. Nze nina obuvunaanyizibwa nze Wasswa. Kanyini Wasswa. Original. Tategeeza kano akabiri kekako. Akabiri? 2,000 zezizo. Ate ŋŋaana sente. Ompita musiru. Naye teyakibalanse bulungi. Kuba yatambidde gwe nkuwa akabiri. Ate mutewe bakiddawo muwe 5. Bakiddawo. Bakiddawo ate. Ati gwe gwani. Ezenkonde za Wasswa. Kati 5 gya Kato. 5? Nga yagenda kufuna 5. Kato katalina kufuna 5. Nze Kato. Nteweta. Ogambye gwe Wasswa. Nina eddiini nze sitwala bitali byange. Twala. Ogambye gwe Wasswa. Ekyo kya obwantu bwadde ki? Ojja kumbutula. Kwata sente z'oyo ozimuwe wamma leeta 5. Nvaako naawe. Gwe gwani? Kato. Ogambye gwe Wasswa nikuwa akabiri. Kato si ye w'etaano. Kato